kukwaniriza nate era tukyagenda maaso ne Museveni series ng'olunaku olwajjo twakomye nga bano bayitiddwa okugenda mu Moshi Conference. Obote yali asoose kugaana kubeera nga yeetaba mu conference eno ng'agezaako n'okugaana abantu be bonna obutagibeeramu. Kyokka oluvannyuma ne bwe yakizuula nti conference eno erina okugenda mu maaso oba nga ayagala oba nga tayagala, yasalawo okubeera ng'agyetabamu. Wabula Pulezidenti Nyerere n'amwogereza okubeera nga tagyetabamu, nga Nyerere muli yali akimanyi nti singa agyetabamu Obote ayinza okukozesa influence ye okubeera ng'ebinaava mu conference si byebyo byebaluubirira. Nyerere era yasaba musajja mukulu ono Obote awandiika ebbaluwa yebeera esomwa nga conference eno etudde. Era ebbaluwa y'Obote bweti bwe yali egamba: mbabuuzaako mwenna abeetabye mu conference eno ey'ekigendererwa, njagala wabula sisobodde kubeera nga nzijja okubeera wamu nammwe, naye nga mu mwoyo ndi wamu nammwe era nsuubira nti ebinaava mu conference eyo bye bigenda okubeera entandikwa ya Uganda empya. Amaaso g'ensi yonna gali ku conference eyo era ng'amaaso ago ga mugaso nnyo, naye ng'amaaso agasinga obukulu ge gabana Uganda, era ng'abantu bangi abavudde ewala ssaako n'abavudde okumpi okubeera nga bajja beetabe mu conference eyo, era nga bonna balina ekigendererwa eky'okulaba nga bafuna ensonga emu n'ekigendererwa eky'okumalawo obutujju ewaka. N'olw'ensonga eyo kitegeeza nti waliwo ensonga enkulu era ennungi conference eyo kw'ezimbiddwa, era nga nneesiga nti conference eyo egenda kusinziirira ku nsonga ezo okulaba ng'etunuulira buli kasonda konna akeetaagisa okubeera nga katunulwamu. Mbaagaliza buwanguzi era mbakakasa nti yadde siriiwo mu buntu mu conference eyo, naye nze nja kuzannya paati yange okutuukiriza ebyo ebirungi conference byonna ebeera esazeewo. Bw'etyo ye yali bbaluwa ya musajja mukulu ono Miltary Obote gye yaweereza mu conference eya Moshi. Conference eno yalemererwa okubeera ng'etandika ngina kusomeza 23 ogwokusatu olw'ensonga nti waliwo okutabanguka olw'abantu abaali abayitirivu, naddala ebiwayo eby'enjawulo ebyali bigamba nti byonna bikiikiridde Miltary Obote. Muno mwalimu ebiwayo eby'enjawulo omwali Lusaka Discussion Group, ssaako n'ebirala byonna nga bigamba bivudde Lusaka. Kuno kwaliko ekyote Maalimadi, ssaako ne Luwuliza Kirunda, nga kw'otadde ne Paulo Muwange yajjira mu yunifoomu nga werekeddwako Lulangalanga, Mugwisa, Lwakasiisi, Nduhulwa, nga kw'otadde ne Kabogolwa, era nga bano baatuuka ne bategeeza nti nabo bakiikiridde Miltary Obote. Yadde nga conference erabika yali teteekeddwateekeddwa bulungi baani abalina okugibeeramu, wabula Tanzania yali eyagala conference eno okubeerawo mu buli ngeri yonna olw'ensonga nti magye g'eggwanga erya Tanzania ge gaali galumbye gavumenti ya Uganda, nga n'ekyokubeera nti abantu bangi baali baginenya okuba nti yalumbye eggwanga eryetongodde, baali baagala okulaba nga conference eyo ebeerawo kirabike nti bannayuganda be baali mabegawo obulumbaganyi obwo. Waliwo okwemulugunya nti ebiwayi bingi nnyo ebyayitibwa mu conference eyo byali tebisaanidde kubeeramu, nga bamu ku beemulugunya kwe kwali ne Museveni. Museveni yategeeza nti ebiwayi byali bingi ebyajja okubeeramu, kyokka ate obuzibu bwe bwali byonna ne babiwa obuyinza nga bwenkanankana, kyokka ng'ebimu byali bikoze nnyo okulwanyisa gavumenti ya Amin ate ebirala byali tebirina kumpi kye byali bikoze. Ono yeesigama nnyo ku balwanyi b'abafulunasa baagamba nti baali bawerera ddala 9, ekyali badde nga kireetera ekibiina kyo kubanga kifuna obuzito bw'amaanyi okusinga ku bibiina ebirala. Wabula si bwe kyali, ng'ekiwayi kye ky'abalwanyi abaali basoba mu 9 kyafuna badelegates 2, nga n'ebiwayi byonna ebya Miltary Obote buli kimu baakiwa badelegates 2, nga kw'otadde n'ekya Muthayinga Discussion Group nakyo ne bakiwa badelegates 2, kyokka nga kino kyali kitondeddwawo ennaku ntono nnyo nga conference eno egenda okutuula. Museveni yagezaako okwekalakaasa olw'ensonga eyo, wabula bakungu okuva mu ggwanga lya Tanzania ne bamusindiikiriza ebbali nga bagamba byayogera yeeyagaliza yekka. Bano baalonda Profesa Yusufulule okubeera pulezidenti w'eggwanga lino ow'ekiseera, omukago gwe UNLF, era bwe baatuuka okubeera nga bateekawo Military Commission Paulo Muwanga ono gwe baalonda okubeera chairman, wabula nga Museveni ye yali yeegwanyiza ekifo ekyo. Nga n'ekifo ky'obwa vice chairman kigambibwa nti Pulezidenti Nyerere yamala kujja luvannyuma n'abiyingiramu, nga kye kyaviirako bano Museveni okubeera nga bamuwa ekyobwa vice chairman bwa Military Commission. Yusuf Lule okubeera nga bamuwa ekyobukulembeze kyajja oluvannyuma lwa musajja mukulu Nyerere okutegeeza nti beetaaga omuntu agenda okukulembera gavumenti nga tebagenda kufuna kusomozebwa kuva mu Buganda, naddala eky'okubeera nti olutalo lwali luyise mu kitundu kyabwe nga bakoseddwa,
atengira kino bakikola okusobola okwanguyiza Abaganda okukolagana ne gavumenti eyalize. Ensonga endala yali yakuba nti groups ezimu zaali zirabanga musajja mukulu ono lule abaddewo okumala akaseera nga teyenyigira nnyo mu byabufuzi yadde okubeerako ebbala ebbi. Wabula ono bwe baamala okumuwa ekifo ekyo ky'obwa pulezidenti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Wabula ono bwe baamala okumuwa ekifo ekyo ky'obwa pulezidenti, bannakigwanyizi bangi nnyo baavaayo okutandika okwagala okumukozesa basobole okufuna ebifo ebisava mu gavumenti. Mu konferensi eno bano baateekawo amasiga asatu gasobole okubeera nga gaddukanya gavumenti, nga muno mwe mwali National Consultative Council oba NCC mu bufunze, ng'eno ye yali Paalamenti ey'ekiseera. Teekako National Executive Council oba GTNEC, ng'eno ye yali Kabineeti. Atole sige ly'okusatu ye yali Military Commission. Military Commission eno yaliko abantu abagambibwa okuba nti basobola okulwana, era nga muno mwe mwali FRONASA, Kikosi Maalum, Save Uganda Movement ssaako n'ebibiina ebirala. Paul Muwanga yalondebwa okubeera chairman wa Military Commission, era nga kwaliko abantu abalala bana okwali Tito Okero, Zed Malulu, William Omaria ne Museveni mwennyini. Olwo konferensi ng'ewedde, musajja mukulu ono Museveni yaddayo e Mbarara, era nga basajja b'aba FRONASA baali batambula mpola nga bavaako ejji lya Tanzania emabega. Mu kaseera we yatuukirayo yasanga bano batuuse mu kitundu ekya Fort Portal. Ye Museveni ebiseera bye ebisinga obungi yabimala mu kitundu ekya Mbarara ng'akuba meetings n'abantu ba bulijjo, olwo ng'ejji lya Tanzania liteekateeka kuyingira Kampala. Brigade y'2008 we yatuuka e Masaka yakwata ku mukono ogwa kkono ne boolekera Kanoni, Kabula Soke nga balina okugenda paka Mpigi. Wabula ate Brigade y'2001 yo yakwata Masekkati ng'erina okuyita Lukaya ssaako ne Buwama, era nga Brigade y'2007 ye yasigala ku lubalama lwa Lake Victoria. Kyokka Brigade eno y'2001 yasanga okusoomoozebwa okw'amaanyi mu kitundu eky'e Lukaya eggye ly'Abapalestine bwe lyali nga liremeddeko, nga lino lyali lireeteddwa Idi Amin okubeera nga limuyambako. Tiwabula, Brigade y'2008 ye yajja n'etaasa embeera okubeera nga yeetakkuluzaako Abapalestine bano. Enteekateeka yali yaakutambula butereevu paka Kampala, kyokka eggye ly'eggwanga erya Tanzania ligenda okulengera ku kisaawe Entebbe, ng'ennyonyi z'eggwanga erya Libya ziri mu kujja nga zireese abalwanyi abalala nga bagenda kutandika kwolekera mu kibuga Kampala. Kino kyaleetera eggye ly'eggwanga erya Tanzania obutalika polisi ba Libya bano kwegiriisa kubanga baali tebamanyi bwe benkana ssaako n'ebyokulwanyisa bye balina. Kwe kusalawo Brigade y'2008 yali wansi wa Brigade ya Mwitamalwa okubeera ng'ekwata ku luguudo lw'Entebbe paka ku kisaawe ky'ennyonyi. Oluvannyuma lw'ennaku ssatu nga waliwo okulwanagana wakati wa Libya ssaako n'aba Tanzania, Brigade y'2008 kyaddaaki yasobola okubeera ng'ewamba Entebbe ng'ennaku z'omwezi musanvu ogwokuna. Okulwanagana kuno we kwabalukira wakati wa bano bombiriri. Idi Amin yali mu State House Entebbe, wabula ng'oluvannyuma yasobola okubeera ng'alinnya helicopter yamutwala paka Jinja. Abalibya bwe baalaba nga nabo tebakyasobola kudduka nga bakozesa nnyonyi, baasalawo okubeera nga bakozesa mmotoka basobole okudduka nga bayita mu kibuga Kampala. Kyokka bano baagwa mu ambushi y'aba Tanzania yali etegeddwa Lieutenant Colonel Boma awo mu bitundu by'e Kasubi, nga waliwo mayuzi 5 okuva Entebbe. Okukakana nga bamagye g'eggwanga erya Libya baliyo mu bisatu battiddwa, ate nga balala 9 bakwatiddwa ejje ly'eggwanga erya Tanzania. Ekisaawe ky'ennyonyi we baamala okukiwamba, olwo ejje lya Tanzania litandika okubeera nga litambula okujja e Kampala, era ekibuga ne bakiwamba ng'ennaku z'omwezi 11 olwokusatu April wa 1979. Wabula Pulezidenti Nyerere yali alagidde Jinja Road okubeera ng'erekwanga nzigule, kisobozesa abamagye ga Libya bali tebannakwatibwa okubeera nga badduka. Era ono yali ayagala abakungu abalala okuva amawanga ag'enjawulo abaali bakyali mu Uganda wano okubeera nga nabo bafuna we baddukira nga tayagala kwongera kuteeka kazito ku ggwanga lye.
ngatagala kuongera kweteekako kazito kubanga mawanga maji gali gamutunuli denga gamunenyo kubanti yali alumbye Uganda nga Kampala amaze okubeera nga awambwa olwo Museveni yava embalala gye yali najja mu kibuga Kampala era ejje lye n'alirekayo mu Western nga liri mu mikono gya Chief Ali.